Jevuvudde ko government ya Uganda yavayo ne labula banna Uganda okubeera obulindala mu kiseera kino nga namutikwa w'enkuba atandise wabula bino ekibiina kya UPC kivuddeyo ne kirabula government okukola ekyetaagisa okulaba nga ebintu bya banna Uganda tebyonoonebwa mu kaseera kano. Faizo Muzeyi ng'ono yatwala ebyamawulire mu kibiina kino ategeezezza ng'enkuba etonnye ensangi zino bw'eri embi eri obulamu bw'abantu n'ebintu byabwe nga ne gyebuvuddeko eyakatonnya yakuluggusa ebintu bingi. No reports. As following here, implementation. We have to implement the new one. So it's a true to no calling a government. Tine veyo a collective planning the chuga mubude. Ono wano wasinzidde n'ategeeza nga batasobola kujjawo butonde nga wano yennyamiddwa gavumenti okuwa abantu omwaganya okuzimba amazzi gano we galina okuyita okulaba nga tegakosa bantu. Enkuba etonya mu bitundu ebimu oba ebirala. Si amaanyi nnyonyonyo tine ereeta amataba. Aga necha, neda, nga yitula bantu nga mbitundu vye kasese, nga mbitundu vya bududa, na hende mkua evuteyo, okumira chundufu, eflaninga mkampala, wa management activities. Ntikota attachment areas, tuzindie mu mayumba, tuzindie mu factories, genda wane na mawe, bazi yemu amainja, mbitundu wa mtobazi, bayi yemu evitaka mtobazi, nelisiva kota attachment areas, wa enikuwa mwetambulira. Muzeyi era asinzidde wano n'asaba ekitongole kya KCCA okudduka mu bunnambiro mu kibuga okulaba butya bwe bayinza okutereeza emyalwa egiri mu kibuga ko n'okusomesa abantu engeri y'okukuumamu kasasiro nga tebamumansiza mansiza bye basanze. Ono era mu ngeri y'emu yennyamidde olwa kaabuyonjo ezibomoka ng'enkuba etonnya ate ne zidda mu bantu ekibaleetedde endwadde. Si kesiyoka na ye mu lugirala byonna nino baveeyo nnyo nga bwe kisoboka baplaningira ebibuga nga birina okubeera oshingawo epitlatris ate epitlatris eziba ziri washed away eyo okolera kwe tulaba ye malaria kwe tulaba ye tifoid kwe tulaba. Faizo akubiriza abantu okwekuuma nga bayonjo kono okulaba nga abalunzi tebaleka nsolo zaabwe kutaayaayiza mu kibuga kuba si ddundiro lya nsolo. Ono era asabye ekitongole kya KCCA okulaba nga kibaga enteekateeka namutaayika okusobola okutereeza ekibuga kino ko ne gavumenti okulaba nga ebintu ebirala tebikosebwa mataba ku mulundi guno. Mubino ebintu okuba evolvinga tugeza kuba wa mirimu naye abantu balina obakunga balina obasomesa okubakulira nate wenkuba ebetonye tulina kusula kasasiro mu myala tulina musula mukuba nina agende kubeera nti naziba gina emyala nga enkuba tekyatonya byona byona bitikibwe mu nkola eplaningi bwe tulabye neguni livestock tulaba ente embuzi n'ebisolo birala mu Uganda nga bitambula ebuga si yakulundiramu nte na mbuzi. Tony Mayanja yabadde okwa Delta TV amasukulumu.